Kadama TV. Lwaleero tufunyeewo amawulire agatali malungi nga gava ku Kadama eyagenda okukola naye ng'obuzibu bumukeeredde oba obuzibu bumugwiridde. Obuzibu obumujjidde afunye olubuto okuva mu Warabu. Olubuto luno lwa myezi 2. Kaakati lwa myezi 2 anoonya na ngeri yadduggyamu. Boosi w'omukazi tannakimanya n'omusajja yennyini. Omusajja ye boosi w'owaka baba naye tannamanya nti no yamufiisa olubuto. Agamba baba yajja n'akaso ng'anaaba n'ayagala okumukwata, n'amukwata, sinakwagala mukwata, n'amukwata kati ali lubuto lwa myezi 2 tewali amanyi, atandise okulwala, asesema era atya kiki ekigenda okuddawo. Ensonga eno bw'ogiwuliriza bulungi nnyo omuwala engeri gy'anyumyamu nti no yali mu kinaabiro, baba najja n'akaso n'agamba kasita ogaana ngenda kusala. Embeera eno tetumanyi ddala kikyaliwo, tetumanyi oba akyogera bwogezi nti akyekwasa, naye n'ensonga ey'okubeera nga mugenda mu binaabiro ne mutasibaawo. Lwaki ogenda mu kinaabiro n'otandika okunaaba nga tosibyewo? Kwaba abasajja engeri gye mubamanyiimu. Yingira ekinaabiro sibawo. Kuba tasobola kuŋŋamba ekinaabiro kye wayingiramu ate tekiriiko kasiba. Okitegeera? Oba tekuliiko ka looka oba akantu konna kosobola okuteekamu n'obeera nga osobola okubeera ng'onaaba bulungi nnyo. Abantu bano bemumanyi, buli bw'ogenda mu maka manya nti bano abasajja nabo babeegwanyiza. Babeera babeegwanyiza ate nawe n'oteekawo embeera ey'okubeera nga ayina engeri gy'asobola okufunzaamu. Ekintu kino kibeera kibi. N'akasaako kennyini kati kazze ng'akutte. Simanyi oba omukazi yali mu nnyumba naye ayinza okubeera ng'akutiisa butiisa. Kuba engeri omuntu gy'akukwatamu kati akufunyisizza olubuto, okyali mu nnyumba y'abantu, y'oyo yennyini omusajja, omukazi tannakimanya, ate wajja kuyitawo ebbanga ttono nnyo. Kati abakazi aba ategeera omuntu ali olubuto. Kati wuuno anoonya dduggyamu. Njagala nkuwe voice note y'omuwala ono owulire biki ebyamutuuseeko. Ye agamba yali mu kinaabiro. Kisoko mbulireko muganda wange omuwala ali eno kyeyo. Omusajja yamusanga mu kinaabiro anaaba ng'alina akambe n'amukozesa by force n'amukaba okubira endulu nkusaze. Kati omuwala agamba ng'oggyeko amajaani ki ky'oyinza okukozesa olwo okuvaamu. Yakwata empeke z'ewaka n'amira empeke zonna z'asanze afe. Ne bamuddusa mu ddwaliro. Kati abuuza akola atya. Sina magezi nzaalayi ge mmanyi. Kati abawala babiri binaakawulire. Omu yali Munnakenya, ono Munnayuganda. Lulina myezi 2 ate lukuba lugenda mu maaso. Kati so ate kyansi gy'alina ndoza yagenze mu ddwaliro tebaalukebedde. Tebaakera lubuto, tebaamanya nti alina na lubuto. Bamulaka babamugyamu ddagala. Simanyi engeri bamukolamu. Baby girl, abaana abawala tulina ennaku mwana. Agenda mukwano kitegeera. Nyabumwa naye ng'omwana mwali. Omwana omukuletedde abawala basiru. Ali lubuto. Omusajja amukola mukyalo. Omusajja akufaanana mu kinaabiro ng'ogenda mu kinaabiro tasiba luggi. Alulina lwebiri. Abawala balina magezi.